Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tulabe eddagala lye bayita magunda. Magunda ono lwaki ateekebwa mu kyogero ky'omwana omuwere? Njagadde mbeere nga mbabuulira omugaso gw'amagunda mu kyogero ekyo eky'omwana omuwere. Magunda ono agenda mu kyogero ky'omwana omulenzi n'ekyogero ky'omwana omuwala, osobola omumuteekamu bulungi. Magunda bw'atyo bw'afaanana nga bw'omulaba. Bw'oba okola ekyogero ky'omwana omuwere beera ng'omuteekamu, munoonye omuteekemu. Akadde ako ebiseera ebisinga kamera nnyo emabbali w'ekkubo oba emabbali w'oluggya, ne we lubeera nga lusementinge, magunda awaguza n'abeera ng'amera emabbali wabeera weeyasizza, oba emabbali w'ekikomera magunda oyo amerawo nnyo. Ebiseera ebisinga w'abeera ameze tavaawo mirembe na nnaku, n'ow'omukula addamu n'amera olw'ensonga asuula obusigo. Ate ekirala ne wabeera wasigaddeyo omulandira gumu bwe guti guddamu ne guloka. N'olwekyo magunda ddagala nnyo mu kyogero ky'omwana omuwere. Magunda ono okusookera ddala mu kyogero ekyo abeera ajja kuyamba omwana ono okujjanjaba endwadde ezo eziba zijja omulumba ku lususu. Magunda oyo aba ajja mmuyambako. Ekirala obusobyo, omwana okusoba kwonna, magunda ono aba ajja kuyamba ku mwana oyo ku bulwadde obwo bwe bayita obw'obusobyo. Ekirala omwana okwanguwa okutambula, era magunda oyo ayamba nnyo ku nsonga eyo. Kwegamba omwana oyo n'abeera ng'ajja kutambulira mu bbanga ettuufu singa anaaba atuusizza okutambula. Magunda oyo mulungi nnyo, ayamba abaana abo okutambula amangu. N'olwekyo eddagala eryo ery'amagunda mubeere nga muliteeka mu kyogero kkulu nnyo, liba lijja kuyamba omwana oyo ku ndwadde ez'enjawulo, mubeere nga mumuteeka mu kyogero. Njagadde mbeere nga mubalaga y'oyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.